Enteeka teeka z'okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II, agatano mu musanvu zimaze okugibwako engalo, ng'essaawa eno akasozi Kisubi wamu n'ebitundu ebiriraanyeewo biwuuma. Ku ssomo lya St. Mary's College Kisubi kumpi buli kimu, kiwedde nga weema omugendo okutuuzibwa abagenyi zimaze okuteekebwawo. Ate ebyuma omuli emizindalo, amataala wamu ne siteegi nabyo bimaze okuteekebwawo nga balinze lunaku lwa nkya. Akudde entegeka yonna ku ssomero lino era nga ye mumyuka w'akulira essomero lino Felix Busuulwa ategeezezza bw'ate ku nsonga eno. Tuteeseteese nti tujja kubateerawo sikuliini ennene ennyo mu kisaawe nga buli muntu yenna ajja kuba asobola okwota omutanda ajja kumwota buliro. Ebyokwenda bigenda kuvunaanyizibwako poliisi era nga bategeezezza nti baweereddwa abasirikale 6 nga bwe bagenda okukola ku nsonga zino. Wabula ebyalo ebiriraanye Kisubi omuli Kawuko, Namulanda, Bwebajja ne Kajjansi byebiyitirirwa bibadde bigenda biggyibwako engalo nga bwe bunaakerera bigenda kubanga biwedde. Basimbye ebitooke ku mabbali g'enguudo ate nga mu ngeri emu olw'essanyu eri abantu ba Ssaabasajja naddala Kajjansi ne Bwebajja bo batandise dda okusindikumya embooto ng'engoma zino zivugamu n'abantu okunyeenya ku kaliba enjole. Kabaka asubira okutuuka Kisubi ku ssaawa 4 ez'okumakya era ekitambiro ky'emmisa kitandikirewo nga kigenda kulemberwamu Cardinal Emmanuel Wamala ate ye omusumba w'essaza ekkulu erye Kampala Cyprian Kizito abuulire. Mu ngeri y'omu kusisinkana abakulira ekibiina ky'obwannakyewa ekya sisimuka Uganda oba National Action for Awakening Uganda abakulembeddwamu akikulira Gashumba Franka, Katikkiro JB Walusimbi agambye nti Buganda yandiyagadde okuzzaawo amasiro okukolebwako mu bwangu ddala nti naye olw'okuba amasiro gakwatibwako ebitongole bingi omuli ekitongole ky'ensi yonna wamu ne gavumenti ya Uganda Obuganda busaanye bugumiikiriza okutuusa nga bakwatibwako bonna bamaze okwetegeka. Ekyamasiro singamba nti tulinda UNESCO kujja kutuzimbira naye tuba tusobola naye olw'okubanga okkiriza okwetaba mu muzannyo gw'omupiira nga mwalumizi kubanga mwagala omupiira nina okugondera amateeka agakwanagana mu muzannyo. Abakulembera sisimu ka Uganda bawaddeyo obukadde 2 okuddukira okuzima amasiro era ne bagula ne certificate ya 5,000 okuddukira ensawo ya Buganda nga mu kwanjula ettu lino eri Katikkiro akulira ekibiina kino Gashumba Frank aloopye wa Katikkiro ng'Abaganda bwe beerabidde obuvunaanyizibwa bwabwe nga tebakyafa ku baana baabwe wadde okwenyigira mu nkola eya bulungi bwansi eyamba ennyo okukulaakulanya Obuganda. Yate gavumenti kiyinza kujja maka gaffe negamba abaana kukola homework awaka kifo kino kyekola gavumenti eyinza kujja ebugula enzizi edda mu Buganda kyaliwo nga guwamukaaga omwezi nga gugwako. Kigongo Sebalamo ne bambalaza bwe Ssemakula be basakidde gule lino Club Kede TV.